Fekati wano we mujane mufuna amawulire because mwe mubadde mukimanyi nti Kabaka alina Germany mudwaliro ate musajja wattu muyi. Kiki ekyatwala Kabaka ngambi mumiransana mfu yabagambye nti yamala kuseerera n'agwa. Bwe yagwa yakubawo omutwe guno. Era bakugamba nti Kabaka embeera ye sinnungi. Mayega singa Kabaka aseerere Germany. Ne prior to that, I'm telling you, ne wona nyezo ta security. Germany eina mateka. Germany eina mateka. So, tulocate nze Kabaka eddwaliro lyalimu. Sorry, it's not born, it's corona. Sorry, it's corona. Muchibuga corona. Tugenda kumubera nga tumulocatinga. Era tugenda kubategeeza nti yayingirawo irigale. Yave Uganda nga mwakwa ataka sujulu vinga ne mumusiba. Ne bino lumbuye yabimanyi n'okunsinga bino tujja kubera nga tubategeeza.